Chava mu kungana wa Commonwealth wa Parliament eziri mu Buseo Rumune Bungereza. Tumanyi bulungi ng'ekibiina nti luno olukungaana si lwa kulya buli mmere nakunywa soda nga abakungu ba gavumenti bwe bagezezzaako okututunda mu mawulire nti bagenda kulya emmere ya Uganda nga bo kibalabyemu ng'ekikulu kulya. Luno olukungaana bw'osoma ekiwandiiko ekyafulumizibwa Sekretariyeeti ya Commonwealth Parliamentary Association ya London, ebigendererwa by'olukungaana bino ebikulu: good governance, okubeerawo okulembera abantu obulungi mu musingi ogwa demokulasi, okubeera ne paalamenti nga paalamenti ezo zeetengeredde nga zisobola okuziyiza gavumenti obutawa constitution kitiibwa, obutawa ggwanga kitiibwa, separation of power. Ebintu ebyo mu Uganda byebimu ku bisinga okuluma bannansi. Nolwekyo ffe ekitusanyusiza nga bagenyi bano bajja wano n'okubaaniriza byebyo bye batugambye bye bagenda okubaganyako ebirowoozo. Bannaffe abeenaalimu bayinza okuba nga basanyufu nnyo nti bagenda kubawa emmere ya Uganda, babawe Rolex n'abalabye nga boogera, nga bo balaba ekikulu ennyo kwe kuba ku muntu avudde ewere Rolex wali ako ng'aga nti aa kati Uganda ebyaffe biwedde. Tulowooza era twagala kusaba aba Commonwealth abali mu nteekateeka zino ebya paalamenti eyeetengeredde ng'esobola okuteesa n'okugoberera ensonga eziruma abantu obukulembeze obulungi obuli ku musingi ogwa demokulasiya nti ebyo baali biwadde obudde obumala okusinga ezimu ku nsonga endala ze bagenda okubaganyako ebirowoozo nga climate change n'endala. Kubanga bammemba ba Commonwealth abasinga obungi nga ne Uganda mweri omwo mwe balina obuzibu, oyagala kwogera ku Zimbabwe, oyagala kwogera ku Kenya, Tanzania n'ensi endala zitulinaanye. So esira balisinze nnyo kulissa ku ebyo okusinga bannaffe bagendi twagala balambula ejjinja bali emmere balabe Uganda enkuba bwetonya. Abagavumenti beera bidde n'okwerabira nti luno si lukungaana lwa tourism, this is not a tourism exhibition. Naye kati bo mu bwongo kyekyabayingiddemu kakati this is tourism. Singa twaweereddwa omwaganya nga FDC twali yambye abantu abakyayidde Uganda okutegeera we tulina obuzibu mu byenfuga n'obukulembeze. Naye olw'okubanga n'olukungaana lw'aba MPs twafunye omukisa abamu ku be twasinkanye ne tubawo ekiwandiiko ne firimu ekwata ku demokulasi wa Uganda basobole abanaabeera muganda olumulumuzi abwe okusomako bategeere n'okulaba ebibaddewo byayinza okuba talabangako tiyagaasi bwanyuka namasasi n'abasirikale bakuba bakazi balina mbuto ne baziyuza. Kati twabawadde ebiwandiiko ebyo ne firimu tuziina wano nammwe anaabayagadde tuyinza omuwaako kopi n'olutaba lwa leero tuze tudokumenti nga Ugandan Democracy buli kulonda gye kubadde okwali Arua abantu bakulaba. Kati twagadde bano abazze okubaganya ebirowoozo ku demokulasi, good governance ne paalamenti, kuba ne paalamenti teke mwazirabe ezanyuka. Kati ng'ozze kubaganya ebirowoozo ku paalamenti n'otamanya ya Uganda bw'etambula baba tebakoze bulungi. So edokumenti gye twabadde ne documentary twagala kuddamu lwa FDC okwaniriza abaganyi bonna abazi mu Uganda. Uganda nsi nnungi eyonoonebwa bwononebwa naye nsi nnungi. Omukyalo oba omwami bw'abeera mulungi ne bw'abaako amagwanga yatusibwako ebisago era omulala n'omanya nti ono yali mulungi. Kyemmanyi abazze okukyala bajja kulaba nti Uganda singa ebadde tetusibwako bisago nsi nnungi. Ensonga ey'okubiri kwe kulonda okubindabinda e Kabong ne Hoima. E Kabong ayo mumanyi kandidate wa 7 yamusuubula n'etteeka n'etamukkiriza munyago ogwo kugutwala. Secretary General of FDC Honorable Nandala Mafabi ne ttiimu bali Kabong kubanga tulinamu ne bakandidate abalala abeesimbyewo ku bwa kansala bali mu kampeyininga kubanga platform ya FDC mu kalulu ako mwiri bulungi. Hoima okufaananako newabeera okulondebwa okufuusa omuze ennaku zino oyinza okuwoza nti abamagye bagambye nti waliyo okulonda aba UPDF MPs
namba ya majeri ehoime yagala kuenkana na balonzi bayo ne mu byalo okuba obugenda ku migabo nabonabona amaje bapatrolinga ebidomola biyita mu mundu kati timu ya feri ehoime kulembera na rebuoro yati mugume kagenda onakuwaleere genda kusinkana electoral commission nga amaje okusalako ekitundu ekyo yenjogera weri ennaku zino okwagala okutaataganya laale yaffe esembe yonaku lwenkya mu municipality n'okukyusa polling station weziri ne bazitwala mu bifo ebirala ze zimu ku nsonga zagenda okwogerako ne electoral commission kyemmanya nze kuba ne bwenjogera kati ngaali mu meeting tulowooza nti electoral commission niwe naaba teyina kyekoze bino ebintu tuteekwa okubiteeka ku likodi ani yali amanyi nti kuyinza okukera ku nkya nga Kayihura yeegayirya nti omukyala wange n'abaana mubagyeko ye nga bakyala b'abane yali abakuba amasasi n'abaana Masaka baakuba omwana wa myezi esatu amasasi kati yeegayirira nti Amerika mbeegayiridde mukyala wange n'omwana mubagyeko ajukire omwana ge yakuba amasasi e Masaka 3 months old n'afa omukyala gwe yakuba amasasi ku Entebbe Road n'amuyiza olubuto nga lulimu n'omwana bwe bati abantu bwe bafeelinga when you affect their family members and I think that's the intention the Americans imposed these sanctions Kayihura must feel the pain that other people go through when you go and brutalize their dear ones. Because why would you shoot a three-month baby? So, kakati, kitulooza nti abantu wakule bikolo bino nga bali ehoima. Bategere bulungi nti wajja kubayo na kulwa okusasula. Kiyinza okutwalirizaako obudde emyaka 13 Kayihura gye yali mupoliisi. Teyamanya ako ndi kuyinza okukera ku nkya nga bamuyiga. Yakeranga kuyiga abantu basibidde waka, basibidde makomera, kati saawa zino naye bamuyiga. Yage mundeke ndi eno ku faamu yange bannange alajana. Abakole fujje ehoima bamanye nti olunaku lwabwe naye lujja kutuuka. Mwami Museveni, nsonga eyokubiri gye ngendako, yavuddeyo n'awolereza Kayihura n'agamba omusajja wange mumuveeko. Bwanabeera tugenda kumuvunaanira wano waba ayina emisango gye yazizza era tuli mu kumuvunaana. Ekisooka kino kyatwewuunyisa kuba Museveni ne musangiwe kuteesa Sam. Balina omusango gwe bavunaanibwa ogw'okulya enguzi eyabawa enguzi oledda ali mukomera mu Amerika. Kati Museveni ndowooza ati agamba abasajja busikulwanga nange banteeka ku lukalala lwabo. Kwe kuvaayo abogolera abantu baabogolera naye ngaakimanyi bulungi nti obusobozi bwe gye bali bunafu nnyo. Ekirala Museveni ayagala okuwa ekifaananyi nti Uganda yeemaliridde mu buli kimu. Naye Museveni ne mwamulabira akutte akabakuli buli nsaagi genzemu ng'agenda asabirira. Ne Carter ewali pulezidenti ow'emyaka 33 eyazaalibwa nga Museveni tanaakwata buyinza naye yatuukayo yagenda ne mukyala we ne kuteesa bagenze kusaba tuyambe. Pulezidenti wa myaka 33. India, Bulaaya, buli wamu agenzeyo akutte akabakuli bannange tuli bubi. Bw'oba oyina obwetaavu mu byenfuna ng'ogenze kubusaba balala tuyinza gamba nti ate abalina obwetaavu mu bya demokulasi tebagenda kusaba abantu bebamu kati onojjukira nti ensi Uganda yeemalirira bw'oba tewemalirira mu byanfuna ng'oyagala obuyambi okuva ewalala n'omuntu omulala wa ddembe ogenda okunoonya obuyambi ewalala tekitegeeza nti tulina kitukola tutudde butuuzi Museveni amanyi bulungi nti kubadde okutta abantu kwekukyamusibidde mu buyinza bannayuganda bamugobye wano buli mulundi najjayo mundu n'abakuba amasasi ku bya Kayunga okutuwaaka na buli lunaku si gamba nti bannayuganda basobola okwemalira nsonga zaabwe naye bali ku mudumo gwa mundu bwe baalaajanye ensi neewulira nga naye bw'agenda n'alaajana bamuwe ensimbi asobole okukola enguudo n'amalwaliro kino ekyo bye tulowooza nti Museveni okubogolera Amerika yeekaza bwekaza kubanga emirundi Museveni gy'agenze mu Amerika yagendi yatani kugendayo nga myaka 47 tayo tagendangayo naye okuva ku myaka 47 Museveni ng'agenda mu Amerika ayinza okuba kagenda emirundi kati giweranga 10 bweyekubisa ebifaananyi n'apoozinga ne American president bamala okupoozinga n'aweereza e Kampala mundabye ndi ne Obama mundabye ndi ne Bush ne mukyala we kakala kyaga nti abo tebalina nnyo makulu abo tebalina makulu Uganda yeemalirira kubakale singa agendayo n'abeera mu hoteri oba mu UN naye wabeerayo ne session for an American president to take photos with world leaders Museveni abeera wali ng'alinze ne Kataha nabo watereza ku kooti bagenda kuyimirira n'Obama kati yaga nti Amerika tebalina makulu abo ffe tulina bw'okubisa ebifaananyi n'obiweereza nga kuteeke ne mu mawulire tulowooza nti kino akikola
kwekaza ne maybe no kutyanti onakulinzokera kunchanga nange wanga si Christ kwebale kumpulirisa nga ekibiina kye kikutaddewo furaga y'ekibiina gye wakutte tukwatako ffenna y'ensonga lwaki sikuyita yejeno olabe Bonathan nandala mafaali ali kabongo ne ttiimu bali mukunoonya akalulu KFDC kandidate tunaba tuwangu de tujja mukubira essimu ajalayire mumenti akawuntu kamaze kulinze ku lwokuna mu paalamenti olayirufu KMP naye nga tukozeo bikuwa kampeyini zaali nyine nnyo nga tutambula ne kandidate waffe naye tukkirize ebizibu ebyo ekirala akalulu nga kano katuwa omukisa kubanga ennaku muzimanyi bulungi nti Museveni atufugira ku mudumo gwa mmundu singa twagenzeyo ennaku ndala ne laali tezaali baddeyo so tetutunuulidde just this by election tutunuulidde n'okulonda okulala okunaddawo ne mobilization yefs twetambula eggwanga lyonna tiyagaasanyuka Teso Mbale wawa kati wano waliwo kaakalembereza so tetulina loosi gye tugenda kukola okujjako eya kandidate obutawaawo naye nga it was a good opportunity tugenda okukola mobilization n'okwogera eri abawagizi b'FDC ne bammemba mu kitundu kye Karamoja. Eteeka erifuga ebyokulonda Parliamentary Elections Act ne mateeka amalala bw'obeera ekibiina ky'ebyobufuzi kikuwanzeeko eddusu ne kikuwa empapula tukyakkirizibwa kuva mu kalulu kino kiwa ekyokulabirako n'eri abantu abalala bw'oba toyagala kibiina kikuwandeko dusu tujja tuinza kujanajana nkumbi tukuwa nomination tukuwa ebbaluwa tukubira ebifaananyi bwomala n'obisitula n'ogende wa Museveni okola eddiiro kati kiwa ekyokulabira kuba mu kalulu akawedde 2016 twafuna obuzibu nga kandidate mwaleseewo kandidate omulala ayagala okwesimba oli najja wano mumuwa furaga n'agenda agitunda nadduka neyeekweka n'amasimu n'agajjako so kakati etteeka eri kyekyali leesa tulina kulwana tulabe nga tuba polisi nga mpaka ku nomination kuba mulimu abadduka ogenda okulya nomination yewedde nga tatuuse naye atuuse ye amanye nti tajja kusobola kuddamu in fact tuintendinga nga FDC in future ebiwandiika ebinominatinga kandidate tuyinza obutaddamu bibakwasa nga tubikwasa official wa party yakutwala ku nominating bwene woba tozze eitha tukukyuse kweyo saawa oba tukunominatinga lwa mpaka okusobola okwewala ebibaddewo olinga mumala okumuwa empapula najjawa ne bazitampingamu ne mugende waloya n'aziteekako ekinkumu nga etteeka bwe ligamba bw'atuuka n'azitwalewa Museveni n'agaye zange mumpeemu kye mumpa so we are discussing bwe tunaaba tukituuseeko ekyo we will announce. Yes. Akizeemu ssebo kye mbaddeyo. Kai, thank you very much.